toganya chezinze byongoro libojja omanya kutwa no mukulembeza uganga no mukonvisi ngakirize munna omancha chitegeza komancha olibo chizizo wa mwe muddo ne mukombe eminya ne mukombera kwa kulembeza eminyira ne mukombe ndibulibu temutu kombera ko ndibulibu mugende mwe gatte gwe mulimu gwe musobola temuddo mukumanyira wano bantu fetu yako kusinga mwa mwako wa by the fetu li sadaka to wale dorwa Museveni I'm a guardian angel ya president Museveni tuli sadaka kufana mwe temuta wana tuti safi sambu mtu gobe muja tutamuta wana we are ready to die stupid bombo clad we are ready tuchimanyi twa ingira mukufa kwa tuli na masirusiru tuli mutalo wa basirusiru Fanya tu amani. Fatua ni mo people power na wa mindset. Try to mind to zako kwa na biya serious. Fanya ni mo people power ne bagasumba. Ebi kazi biya bwe biya di biya wumbi obusore biya mazep banga ngati biya gatta biya gena kuwa na kwa mindset ni biya gatta ko. Mindset wa nuwaria vya yegani. Biadanga mkuwe kwa niyabi mindset. Niwabi ya baka kobe na nebi kurukuta mamasira nebi zimba zimba yivari mwenyuma. Mwanyina abantu. Wache muda kugula unemu jako Museveni. Mwaduga mwaga la kujako Museveni. Wache muda yugana unemu jako Museveni. Kutuga mwagwa president, go president. Wache okomani ngamana ni waperu zira. Wache lagira. Lagira wasiwa wate. Hantu wagama go president. Katilagira bagane bata. Katilagira bagane bata. Handu wagame kwa president. Katilagira bagano bata. Silemani. Bombo klati. Mwetemwina mtu kwa mgena kutisa tisa. Tuba wako chitiwa nchube sonywa mtu gamba. Ah, leave them. Those are idiots. Ate miule ngeje na jima njina buli mtu. Buli mtu mumazeke mirembe. Buli mtu mumazeke mirembe. Na ye mufumbi. Muli kuliri paza mumufumbe kede. Liri paza onzani na mule eta. Bobi yanga nse na mule eta. Bwentani kakuwa na bantu benata na bachari yao. Nga bajira kunze kumanyi gange kunze. Bwena vayo na mga mbali lipaza akamebu na besimu ya babi iPhone. What is iPhone? Njibe njituwarewa. Nemugamba nseo na inangwe na ba iPhone. Nilipazo chamu kabi ya raka na musa surida. Chamu lumiriza. Neshimuruma ya tuko kwa kala kujo kule nota na ngataina na watanikira. Nechimu waza no muru waza. Baibu lega mantio lulimi lwa mulimba teruli ya mamukisa. Muko za minje vyo mulimba. Olulimi lwa mulimba teruli ya mamukisa. Temusipa kwa na mukisa mba siru siru mwe. You were stupid. Temusipa kwa mukisa mwe. Temusipa. Techiri veda yu. Kadata sobola kola ansobi. Kadata kola ansobi. Takora mis musaba ntali mkuntebe romonsobi ate musaba na chali kuntebe 2026 alikubout paper muoza gena kwata abaka wa parliament batwale lead of opposition biasa mya binyinge minyira ebili mukasi sibi wana bizingamiza constituency bizinganyiza division bibabu bibibi bikulu kutabiringa biundo bili mwa masira mumbule yombaka wa mategera solo kuimira ku floor ya parliament nayogera mukule kwa kutobana muri yao mwena muri inga vizi hili ingu mwena chineche miti ya na wachibu ujibu chiji uendusu wabacha wakomba mkabida kambwa chiji uendusu na zichilebera na jibi mwane bitambula mtuwa kulingo rubengo kulingo kwa teka kwa butesi bebufu masiwa na babantu mpaya yabi itubi ya tesa mpare menebikola yo full figure wa mwe agambye yeye sadaka okufirira mwami Museveni. Oba kiki agenda kufana mwami Museveni. Obulamu bwe mbuli matiga kubanga olwo wamutisatisa okumutta olw'okuwagira mwami Museveni. Wabulaga manti ye kyamukyayisa NUP yajja ngazze kunkyukakyuka. Bwe yatuukayo ne bamubbisa essimu ya babi iPhone. Kasita bamusibako ogw'okubba essimu ya babi. Nechimu chaisa ini upira ya jivamu chovola banti ajogele na mafuku ule. Kuwanga bulijomu ntwa sobro kuwebu zanti furu figo busungu bugayo geza. Nga buvira dala kugumba. Chichia chamu chaisa National Unity Platformu.
ngambye nti essimu ya babi yaleeta obuzibu. Kubanga ebiseera ebyo ng'akyali nnyo ku NUP, iPhone ya babi yagenda n'ebula. Bwe baanoonyereza ennyo nga balaba ng'eggukira ku ye era nga bagamba nti ye yagibuzaawo. Ye kyagamba nti si mutuufu ye yagitwala, wabula baamusalako obusazi kigambo. Ekyo kyamuleetera okukyawa NUP n'obulamu bwe. Era agamba nti ye mweteefuteefu okugwa ne Museveni. Oba kiki tagenda kumutiirira. Twali mu papaane bagasumba. Ebikazi ebyo byekazi byebwero ebyadi byebiwumbi obusolo ebimaze ebbanga nga tebyegatta. Byagenda kukwana nga ba mindset ne babeegattako. Mindset wano wali aveya yeegaane. Byadda nga mukwekwanya bi mindset ne babyebakako byonna ne bikulukuta amasira n'ebizimbazimba ebibali mu nnyuma. Mumanyiramanyira abantu. Lwaki mudda ku ground ne mujjako Museveni? Mwatugamba mwagala kujjako Museveni. Lwaki mudda Uganda ne mujjako Museveni? Mwatugamba go president. Lwaki okomani nga baana bapeera uzira? Lwaki olagira? Lagira basiba bate. Kanti wagamba go president. Kati lagira bagane bata. Kati lagira bagane bata. Sireman bombo clad mutamwina muntu gomgena kutisatisa tubaka kuchitwa ntubesonywa ntugamba leave them those are idiots ate miwule ngaje nyimanyira buli muntu ne buli muntu mumazeke mirembe buli muntu mumumazeke mirembe naye mufumbi muli kuliri paza mumufumbe kedde lili paza nze namuleta bobi yanga nze namuleta Bwe ntandika kuwala abantu benata n'abakyali awo nga bajjira kunze kumaanyi gange kunze. Bwe navaayo ne mugamba liri paza agambe munabba essimu ya babi iPhone. What is iPhone? Njibbe njitwalebwa. Ne mugamba ensi yonna nange nabba iPhone. Liri paza okyamukaabi era kano n'amunsasulira. Kyamulumiriza ne kimuluma yatuuka okwagala okujja okula ennota nanga talina w'atandikira. Nekimuwaza n'omulwaza. Bayibuli egamba nti olulimi lw'omulimba teruliraba mukisa. Mukoze bingi eby'obulimba. Olulimi lw'omulimba teruliraba mukisa. Temusobola kuba na mukisa mu basirusirumu.